Kabaka wa Buganda Leonard Muwenda Mutebi owokubiri Kyaddaaki mukwano gwaffe Leonard Muwenda Mutebi owokubiri Kabaka wa Buganda asobodde yayogeddeko eri Obuganda ng'asinziira ku ndiri kwali munda mu ggwanga yasobodde okubanga asoma ekiwandiiko era munaye n'ayogera ku biki ebyogera okubanga bimutambulirako saako n'ebyo biri mu mawulire Kabaka wa Buganda gwe bayita Leonard Muwenda Mutebi owokubiri njagala okutegeeza nti amaze ekiseera nga mulwadde era amawulire ne gasobola okubanga gatambula okwetooloola eggwanga Uganda abamu ne batuuka ssebo n'okutegeeza nti alabika yatabuka omutwe kakati Leonard Muwenda Mutebi owokubiri Kabaka wa Buganda pressure ezeebeerawo eri Katikkiro ezeebeerawo eri Katikkiro kakati mu kwogera kwa Kabaka asobodde okubanga ategeeza nti Abaganda ne Bannayuganda mwenna okutwaliza awamu njagala okubategeeza ŋŋenda kukomawo okusinziira katambi akasobodde okubanga kafulumizibwa kadde kalaga ekiwandiiko nga Kabaka wa Buganda akutte ekiwandiiko musajja watunga bwakankana emikono nga bwakankana emikono naye n'ategeeza nti ŋŋenda kukomawo sajja ng'ayambadde essuuti eya bbulu asobodde okubanga ategeeza nti obulamu bwange butandise okubanga butereera era ŋŋenda kuba nga nkomawo mu Uganda My health is improving and I hope to return to Uganda soon. Yasobodde okutegeeza nti mbeebaza era mbabuuzaako abantu mwenna naga nti nze Ssaabasajja Kabaka njogera nammwe okusinziira eno gye najja okuba nga nfuna obujjanjabi naye nga ngoberera ebiragiro ebyampeebwa omusawo nalina okuba nga nva mu bantu bwati bwe yasobodde okuba ng'ategeeza nti okusinziira ku biragiro ebyampeebwa abasawo mbadde nina okuba nga ntwala obudde nga soogera nga sisemberedde bantu nsobole okuba nga ampona obulungi kale no mukwano gaffe atuliza kwe kubategeeza nti ensonga lwaki mubadde temundaba alaba era ensonga lwaki mbadde siriiyo n'okukola emirimu gyange egya bulijjo naye n'ategeeza nti obulamu bwange butandise okuba nga budda engulu era ntandise okuwona ŋŋenda kuba nkomawo bw'atyo bwe yasobodde okuba ng'ategeeza ng'asoma ekiwandiiko era naga nti njagala okwebaza Mukama Katonda eyasobodde okuba nga nkuuma era n'akuuma abantu ba Buganda saako n'abo abansabira n'abo abaasazeewo okuba nga bayimirira nange mu kaseera kanako okugezesebwa mwezi gwali gwa kusatu omwaka guno ekiwandiiko kyasobola okuba nga kifuluma akitegeeza nti Kabaka wa Buganda yatwaliddwa munda mu ggwanga erya Germany asobole okuba nga awummulako era eyo embeera nti yasobola okuba nga yeenoonekera bwe batyo ne babawa amagezi nti atwalibwe munda mu ggwanga erya Namibia asobole okuba nga akonekitinga n'abakugu abalala ate saako n'okuwummulako abaganda saako n'abo abalumirirwa Buganda basi bateeka Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga kuninga naho nga tunyonyole Kabaka ali ludda gwa Kabaka yawambibwa lwaki Kabaka waffe tetumulabako lwaki tayogera naffe mwamuteekawa abamu ne batandika n'okubigereesa nti musajja wattu ayinza okubanga tali mikono mituufu kale Katikkiro wa Buganda aze abeera ku nninga era zaabuuzibwa ebibuuzo eby'enjawulo nti oba oli awo osanga kyekyaviiriddeko ne Kabaka okuvaayo asobole okubanga ayogerako eri Obuganda bangi ne wano ku radio program jenkol ebibuuzo bibadde nga bingi nga mubuuza nga mwanga nti omayango tubuulire ku nsonga za Kabaka wa Buganda zeezo mwasookanga wano okumbeera ku bulago nga mugamba nti omuhango tubuulire ku nsonga z'omukulu amayikiddwa nga Muhammad Segirinya njagala okutegeeza nti Muhammad Segirinya ye yasobodde okubanga akomawo nanga bwe nkutegeeza nti Segirinya akomyewo kakati njagala okutegeeza Kabaka wa Buganda Leonard Muwenda Mutebi owokubiri naye yasobodde okubanga ayogerako eri Obuganda era n'abategeeza nti gy'ali agenda kuba akomawo bangi nga bino bimaze okubanga bifuluma ate abamu batandise okutegeeza nti akatambi kano Kabaka kayadde ayogereramu nti kabadde kajingirire nti era kasobodde okubanga kakolebwako ku mutimbagano
Obaka asobodo kubanga kagatibwa mche tuita AI, Artificial Intelligence. Artificial Intelligence osobolo kwato omuntu n'omwogeza, osobolo kwato omuntu n'omukosa ekitali kitufu. Katabavubuka seba bali ku mitimbagano batandise okuvayo n'okutandika okwogera nti ebyo si bitufu. Twagala okulaba Kabaka ngaze wano mu Buganda, tumulabeko physically. Babuli ekiwandiiko kino ekyasobodde okubanga kifulumizibwa, Kabaka yabagenda nti gyali mulamu era atandise okuwona. Kale n'agandi ke kaseera mubeere nga muli bumu, agenda okukomawo nga mukyali balamu. Kyokka mu kwogera kwa Kabaka teyasobodde kubanga ategeeza ddwaliro mwali era mwali mu kujjanjabibwa. Naye yasobodde okubanga yeebaza Katikkiro wa Buganda, neyeebaza baminisita b'emmengo, ate ssaako n'okwebaza abakulira ebika mu Buganda. N'abagamba nti mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeererawo Obuganda, nze we mbadde siri. Era njagala okutegeeza asobodde okubanga yeebaza abo bonna abasobodde okubanga balaga obutali mumativu. Kabaka wa Buganda yabeebazizza naga abo mwenna abalaga obutali mumativu naye nga mukozesa empisa ennungi, nga mugoberera ennono, obugumiikiriza, ate ssaako n'obukakamu mu kaseera kano ak'okugezesebwa nga ndi mulwadde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumbeererawo mu Buganda. Kabaka wa Buganda ayitibwa Empalabwa. Awusitegedde? Kabaka wa Buganda mu Buganda ayitibwa Empalabwa. Empalabwa kitegeeza empologoma envubuka. Hey, bamuyita Empalabwa, musota, maguru nyondo, chuchu, nantawitwa. Manya gonna gaweebwa Kabaka wa Buganda. Kakati, ky'ova olaba nti bw'aba abuzeewo, Abaganda abasinga obungi bateeka okuteeka kunninga, bateeka okuteeka kunninga mpaka lw'ogenda maaso n'okuba ng'omuleeta. Kyofuula nti mu kaseera kano abali ku mitimbagano, abali mu bintu ebitalimu na bimu naddalamu abagoberera ensonga nga bwe zitambula, mubadde mulaba omuliro ogubadde gwaka ku social media, mubadde mulaba omuliro ogubadde gwaka mu bitundu ebitalimu na bimu, kubanga Abaganda bakkiriza nti ono yabanga abakulemberamu buli kimu. Kale ensonga lwaki bwe wabeerawo ekibaddewo, bafuba nnyo okulaba nga baagala okumanya omukulembeze waabwe ali ludda wa era akola ki. Abasinga obungi bino tembitegeera era tembimanyi olw'ensonga z'ebyobuwanga n'ezitambulirako. Naye wano kati Abaganda obasonde bagamba nti tetusobola kukkiriza kubanga atubulako bw'atyo. Okuviira ddala ku Bakabaka bonna abazze babeerawo oba ku bantu bonna ab'enjawulo abazze bakulembera Buganda, bazi bategeeza nti tosobola kubanga tukkiriza bintu kubanga bitambula bityo. Naye nga Kabaka nga bwesobodde okutegeeza, yasobodde okubanga ayogerako eri Obuganda n'abategeeza, n'abagamba gyendi nkyali mulamu, Mukama akyakuumye, mwebale kwebeereramu, mwebale kubanja, naye ng'ate mwababanja nga mukozesa empisa obukakamu. Njagala okwebaza. Lwaki sibawo ku ddoboozi lya Kabaka ng'ayogera? Balamusiza abantu baffe mwenna. Nze Ssaabasajja Kabaka nansinziira wano kwefajja okuwumulako n'okujjanjabibwa nga tugendera ku magezi g'abasawo nga bwe gaatuweebwa. Tubadde tumaze akabanga nga tetubawulizaako nga tugoberera ebiragiro by'abasawo ebyatujja ku mirimu ekisinga obungi. Embeera y'obulamu bwaffe egenda etereera era tusuubira okudda ku butaka mu biseera ebitali bya wala nnyo. Twebaza Katonda atukuumye era n'Obuganda olw'okutusabiranga bulijjo ate n'obutaggwamu ssuubi wakati mu kusoomoozebwa okw'amaanyi ddala. Twebaza Katikkiro, baminisita n'abaami ba Kabaka bonna olw'okusigala nga batambuza emirimu gy'Obwakabaka mu kiseera nga tuli mu nsi. Ebigenda mu maaso byonna tubigoberera era twebaza Obuganda olw'obujjumbize mu mirimu gy'Obwakabaka. Twebaza abantu baffe abagoberedde empisa
obuwangwa ennono n'obulombolombo mu kiseera kino ekizibu ddala. Nga bwe tutera okwogera bulijjo, amaanyi gaffe gali mu kwegatta. Tukubiriza abantu baffe okusigala nga bali omu. Mukama abakuume. Yoyo Kabaka wa Buganda, Kabaka wa Buganda ng'ayogera ebigambo eri Obuganda, ayogera okubategeeza n'okubakakasa nti wendi maaso mungi gegamu ku mannya ge. Kabaka wa Buganda ng'ayogerera Obuganda kasita ayogera teri kumuddamu. Kabaka wa Buganda singa ayogera n'omuddamu, Abaganda baba kitwala nti omulabye mu kamwa. Aweebwa amannya ag'okumususuutira ag'okulaga nti w'amaanyi. Aweebwa erinnya ery'amaaso mungi eriraga nti alaba kyenkana buli wamu. Aweebwa erinnya erya cuucu. Cuucu mu lunyaa akola ecuucu simanyi bwe bakiyita, ne waliwo ekisubi kibayita cuucu kiba kisiiwa nti kale omuntu yenna amukwataka amusiiwa. Bamuyita mpologoma ensajja, empalabwa, bamuyita baffe. Kitegeeza nti ye bba w'abantu bonna mu Buganda. Oba oli mwami, oba oli mukyala, ateeka okuba nga bamuyita baffe. Ekitiibwa ekyo mukwano gaffe atuliriza kimuweebwa. Kale bw'aba taliiwo nga bwe nkutegeeza nti wateekawo embeera ez'enjawulo ezireetera Abaganda okuba nga beebuuza. Bamuyita mukaajumbe. Okitegedde? Kabwejungira, kalalankoma mugimanyi. Kalalankoma kabeera ka eringa ennumba mu Lunyankole, ennumba gye bayita enwa. Kati kakalalankoma kabanga ennumba, simanyi mu Lunyankole bwe bakayita kakalalankoma ako. Kati bamuyita kalalankoma nti kabeera kasiiwa singa kakuluma. Bamuyita kamulali. Kamulali mu Lunyankole eshenda. Bamuyita kigere kya mbogo. Abaganda bagamba nti ekigere kya mbogo okyegezaamu nga teriiwo, naye bwe bamweri tosobola kyegezaamu. Bamuyita ekisiikirize kya Katonda, kitaffe. Kiwa mirembe, yerandi roodi. Bamuyita liiso lya mpungu, anti empungu bwebeera mu bwengule beeraba buli wamu. Okwano gafatuliza ataddeko saako naawe agoberera. Musajja bamuyita maaso mungi nga bwe nkutegeeza. Bamuyita Luwangula, yeye Ssaabasajja wa Buganda. Bamuyita nannyini nsi. Nantakwata busimu bwa bakopi, tebamulaba mu kamwa. Makula ga Buganda, Mpalabwa, Mufumbyanganda, Mugema, Musisi, Bemba, Musota, mutaddibwamu. Asobodde okuba nga awuluguma, bw'avaayo n'alabikako eri Obuganda, bagamba nti Kabaka asiimye n'alabikako eri Obuganda. Kakati bino byonna nga bimaze okuba nga bivaayo Ssebavubuka abamu baavuddeyo ne bagamba nti kakati ebyo byonna tubirabye naye, amazima gali nti obutambi buno mwagattiridde bugattirire. Kino nno kisobodde okuba nga kisanyusa abantu abamu, kubanga abamu bagamba nti tosobola kuvaayo n'ogamba nti obutambi obwalabikidde Kabaka bwe yasobodde okuba ng'ateekawo nti bugattirire. Kubanga bulijjo abadde ayogerako eri Obuganda, kati abamu bagamba nti ekyo si kituufu. Abo bonna aboogera ebigambo ebyo oba bagezaako okulaba nga bateekawo embeera beebo abataagaliza Buganda birungi. Mu kaseera kano ayina emyaka giri 69 egy'obukulu. Waliwo asindisa wano ekibuuzo n'agamba nti naye Kabaka wa Buganda oyo gwe boogerako ayina emyaka emeka? Emyaka giri 69 egy'obukulu. Webali nnyo okubuuza ekibuuzo ekyo. Merisa okuva e Lwampala, webali nnyo okubanga k'oli. Merisa ng'oli mabega wa mabulire. Merisa okuva e Lwampala. Bano bamuyise Kizza James agenda Ssebo kwendi mpuliriza. Mwebali nnyo okubanga mutambula ate era n'okugoberera enteekateeka za pulogulaamu ekitangaaza Day by Deutsche Welle.
nabali munsonde zenja ulo abali mbitundu ebitali munabimu njagala okubebaza n'okubaga nti mwebali nnyo okutambula nafa akaseera konna mwebali nnyo okubanga mutuliriza ate mwebali nnyo okusonda